Twali tuzannya mu nnyumba. Nga tuli muzannya twali tulina ebimotoka bye tuzannyisa. Mwali mu nnyumba ki olwo? Twali eno wa jjajja. Waliyo omuwala yali mukulu kubanga yali asoma na yunivasite nga tuvuga ebimotoka, ekimotoka kyange ne kigenda wansi w'entebe wali yeebase waggulu ku ntebe. Nampita Seremba n'angamba, Seremba jangu. Namugamba kamale okugyayo ekimotoka, n'angamba ekimotoka kireke ngenda kikuggyirayo. Namala n'angamba weebake wano, ne neebaka. N'angamba zimiriza, ne nzimiriza. Ne ngenda okuwulira nga gase n'akange. Ne mugamba okola ki, ngenda kulopa ewa jjajja. N'agamba ondoopa ewa jjajjaawo, sigala kugulira soda, ate ne soda ekiseera ekyo nali mwagala nnyo, ngenda nakukuba. N'ampa 100, n'angamba nti nno genda ogule soda. Bwe mba nfuka omusolo guba gunnuma, bwe gujja mbeera nnumizibwa muno eno muno. Kati mu ddwaliro ennaku zino kyali kyakenderamu ekirwadde oba okyawulira obulumi? Kyali kyakenderakendereramu. Bwe baatugamba mbu nno mujja kudda ku Lwokubiri, ne wayitawo ennaku ssente ne zitalabika bulungi, ne wayitawo ennaku. Kati nali nva okwebaka ku makya, ne nzuuka nga mpulira omusolo gugenda kumpitamu ate tegumpitamu. Nagenda ofuka, ngenda olaba omusolo tegujja. Ne gwetuumirawo ebintu, nengiramu nti ne neekwata muno ne nyiga, ne gujja, ne gugwa. Ebintu ne bigwa nga binganga Colgate gwe bayiyawo wansi. Ne gugwa omusolo ne gutandika okujja. Naye nga nnumizibwa nga nabusiro obutono bujja bugwa bugwa. Bwe bandeeta eno, ntandika okubeeranga ne anti nga bantwala mu ddwaliro e Mulago, ne bankebera n'okunkebera, ne bagamba mbu nno munene mwetaaga kulongoosebwa muno. Muno era waliwo ebintu ebigize ebikyafu ebiri awo mu kawago, muno mwetaaga kulongoosebwa. So immediately ne tumutwalako mu ddwaliro ery'okumpi, ne batugamba yeetaaga tumutwale mu ddwaliro eddene e Mulago. Ne tugenda Mulago ne batugamba tugende mu Bosa Clinic. Bwe twagendayo ne batugamba nti tukole ki, tumuzeeyo, yeetaaga okugenda ne test, alina test gye bayita CUG, bagikolera ku imaging center. So ne tugendayo nga beetaaga ssente ennyingiko. Ssente nga mmeka? Baatuwa 700,000. Bonna nesa. Tusobodde okubeera nga obuyambi bwemwatuwa tubukuŋŋaanyiza kuŋŋaanyiza, ntufunira ddala ddala ssente ziwerera ddala miliyoni 4, ate nga si ze zokka zotuze for treatment. Sooka ozikwateko ziwulire. Omanyi okubala ssente? SB4 Media tugusa ensonga kwoli gyosinzidde okubeera nga otwatuna mu kitundu kyaffe ekyokubiri owa muganda waffe Seremba Sande, omunene w'oku kyalo ki kino Lutembe. Baŋŋambye alina eddalu kuzannya kudduka, musanze yeddugalidde ava mu mizannyo. Tomutangira kubba sukaali kuba baana b'abendi. Seremba, eddalu olyaki? Kikinga toyogera. Obulamu buli buti? Bulungi. Weeyagala? Weeyagala, Seremba? Noyogera ku tandula ku ddoboozi nga luli twanyumya bulungi, oba oneerabidde? Nedda. Nze nafuuka kyaliwo, nze nja kujja nga nkulambuleko. Kati zo no neegomba era erinnya lya Roger mpera njagala ddi ejja kuba mpita Sande, kuba ntudde wano n'omuwanguzi, ntudde n'omugagga, ntudde n'omuntu ow'omukisa. Tolaba nti oli wa mukisa nange okwensitula ondeete wano? Oneerabidde? Obulamu buli butya? Bulungi. Twava nagenda okujja wano nguva mu ddwaliro. Eddagala ddi olimira? Iye, ndimira. Olimira bulungi? Iye. Wangambye Sseremba tamira ddagala. Olimira? Iye, eddagala njiri. Okay, naye kati nga owulira otya? Mululi obulumi buli bwo buli butya? Obulumi bwo butajja, naye ebintu ebyeru byalekerawo okujja, tebikyajja kuva mu ddwaliro. Kiki ki ekikuluma? Mbadde nnumizibwa muno mu nseke nga wenfuka mbeera nnumizibwa, ate ne kano akabutobuto kanene akagundi kabeera kazimba ne kazimba. Wemba nva okwebaka ku makya, amasira gaba gavaamu nga gatonya, nga balinga nga ebintu bye bagize nga Colgate nga gatonya. Wemmala ng'omusulo amasira ge gasooka okujja, omusolo ne gutandika okujja, naye nga nnumizibwa. Byalekeraawo? Yogera nnyo, tofaayo Serembaye. Anti bano abantu bagenda okukuwa obuyambi. Oyogere mpa, tofaayo, ffe bino tubimanyi, owulidde? Iye. Tofaayo. Obulumi bwakendeera? Iye. Ate biri ebintu ebyeru bafanga ku makya tebikyajja? Iye, tebikyajja. Olowooza ki ekireese okuba nga tebikyajja? Kubanga mmira eddagala bulungi. Kati nno omanyi nti ogenda wonera ddala? Iye. Singa onootufula mikwano gyo. Iye. Hmm? Iye. Okay, gwali ku SB4 Media, twakuleeterako emboozi ya Sseremba Sande, era emboozi eno abantu bagiraba bangi nnyo ne mutuwa amagezi ag'enjawulo ne mucontributinga naye nga Sseremba tumutwale mu ddwaliro, era kye tuzze kulaba nga tusala amagezi owonere ddala. Wangi? Iye. Kati before nga tetunnakuta, baffe tugenda kukutuddeyo ozannye gye tukusanze, tusigaye ne maama ne anti ono. Iye. Sooka weebaze ku bantu abakuwadde obuyambi. Neyanza nnyo, neyanzeegwe okumpa obuyambi. Obasuubiza ki? Nja kuwona bulungi. Okola oti onoowona? Wenawona nabo era nja kubayamba. Agenda kubayamba. Iye. Naye nga twakugamba ekyaleeta ekirwadde ekyo wakuba sukali wa jjajja. Iye. Omwana yenna omuto ali eyo eyali akoze ku mulimu ogwo gwakola ogw'okubba sukali n'ofuna ekirwadde ekyo, ki ky'omugamba? Tebaddamu okubba sukaali. Gw'oliddamu? Nedda. Togenda kuddamu kubba sukaali? Iye. Okay, gwali ku SB4 Media, emboozi ya Sseremba mwagiraba era baagifuna mu butuufu bwayo. Bannange, tweyanzizza nnyo abatuwa ku buyambi obw'enjawulo, era tuzze obbanjulira obuyambi bwe mwatuwa. Bangi mwatugamba nti twanguyire Sseremba tumutwale mu ddwaliro, era nga obuvunaanyizibwa bwonna bwonna anti waffe tugenda bumukwasa. Tusobodde okubeera nga obuyambi bwe mwatuwa tubukuŋŋaanyiza kuŋŋaanyiza, tufunira ddala ddala ssente ziwerera ddala miliyoni 4, ate nga si ze zokka zetuze for treatment. Sooka ozikwateko ziwulire. Omanyi okubala ssente? Iye. Ssente zo si za kulya. Iye. Ssente si za kuzannya, ssente za kujjanjaba. Iye. Era anti ssente zino tusaba zijjanjabe Sseremba. Watugamba nti mwagenda e Mulago, naye singa kibadde kisoboka ne tufuna eddwaliro oba eri private oba ki nga kisoboka okukolebwa mu bwangu? Ekituufu kiri nti naffe tugezezaako. Esookera ddala twebaza Katonda. Mikwano gyaffe, mwebale kufaayo, mwebale omutima omulungi ogwo nnyo nnyo. Mr Sebunya, wewankubira n'ombuulira n'oŋŋamba nti abantu badduukiridde omulanga gwa Seremba, sikulimba, nali mu birowoozo bingi, naye neebaza Katonda. Infact nakuba ne ku nduulu, kubanga era badokita bo baali bayogera dda nti omwana ono yeetaaga okuyambi, era naffe nga tukiraba oba batugana okuga nti agenda ku losinga weight. However, ne bwe tunaaba tukoze tutya, paka ng'alongooseddwa, naye olw'embeera ya COVID na buli kimu, ebintu ne bitugootaanako, naye tugezezaako, kubanga era bwe watukubira n'otubuulira, ne tugamba ne tukubira ba doctors aba imaging center, ne batugamba okuggyako omwana oyo ng'amaze eddagala eryo lwe tugenda okukola ki, okumukulongoosa. Tetusobola kumukuba kifaananyi ng'akyalina obulumi obwo. Weewaawo amasira go gakendedde, naye ateekwa okumalawo treatment eyo. Ate era badokita b'emulago Treatment ya nnaku mmeka oba ya weeks mmeka? Treatment ebadde ya wiiki emu, ya kuba kati tubuzaayo ennaku 2, ya 2, then tulyoke tumutwale bamukube akasekaako, then akasekaako, treatment, whatever, ekifaananyi ekyo abasawo b'emulago kye bateekwa okubeesingako omulongoosa. Tebasobolera ddala mulongoosa ekifaananyi ekyo nga tebakiyina ekya CUG. Kati tusuubire ekifaananyi ekyo tukisuubire kifuna ddi? Lwakusatu, olwokusatu, era immediately ffe tugenda genda emulago. Sente zo zetuleese, wakyaliyo sente endala. Ah, batusuubiza bangi nnyo, era ndi conclusion nti abantu abala batusuubiza bagenda kutuwa obujjanjabi ebwo. Waliwo n'aba, waliwo n'ebirala, kuba nti ebintu byesuubiza olumu tetutala bikkiririzaamu, naye nga ndi conclusion ku nsonga ya Seremba tusubireyo akasente akalala. Bwekanaaba kaze kasobola omuyambako mu school fees, kasobola okumuyambako mu byokulya, naye nga kakasente kabeere ku kujjanjaba, okujjanjaba mu byendya, kumujjanjaba ku bya transport gye bagenda okumukola sajale. So tweyanziza nnyo gwena wenna ali eyatuwadde ku buyambi buno, eyalaba ku mulanga gwa Seremba, eyalaba ku maziga gaffe ge twakaaba, ne muba nga mutusobozesezza ate okufuna akasente kano. Kati nze mbutuufu kanfukamire nebaza SB4 aka Katonda mu ggulu, mukoze ekinene nnyo, tweyanzizza. Ndowooza ndabira ddala nga kyekiyinza ke kabonero akayinza okulaga ekyemitima gyaffe kyekikola ki kyegifiiringa ne ku behalf y'abakyala bwe tukwatagana mu kintu kino, kubanga omutima gwaffe kwe kuyamba naddala abaana abo batalinaako mwasirizi. Tuli ddoboozi lyebyo, tetulina nnyo nga bwe nayogera luli, tetuyina, naye kife tukkiriza nti tusobola kwalatinga nga bwe twakikola SB4 ne mujja tusobola okugamba ku bannaffe ne tukola, kubanga omutwe ogumu tegwemalirira. So kati kino tukikoze, bannange SB4 mwebale, Mukama abatuweera omukisa, pulaani zammwe zonna Mukama azigaziye ddala ddala. Tweyanziza ne ku lwa Seremba, nze nzikiriza agenda kuba omusajja ow'amaanyi, agenda kuba omuvubuka omunene omulungi. Banange tweyanziza n'ekitiibwa tukiwa Katonda eyabawa omutima ogwo oguyamba. Okay, kati tusuubire sajjala eyaddi? Sajjala egenda kubeerawo wiiki eno, probably lwakuna oba olwokusatu. Kyengenda okukola kwe kukeeza omwana ono ku CUG test, then tulabe, kubanga nze badokita banga immediately kasita ofuna ekifaananyi ekyo ffe jangu. So olw'ensonga nti ebyenfuna byaffe byagontaanamwe, twandibadde omwana ono mu butuufu yalongoosebwa dda. Kale nze mbadde kusaba ku kya Seremba kyo toddamu kweraliikirira, era kyonna kyonna ekivaayo tubadde tusobola okukukwata ne tukwata nesimanyi ne tugenda ffenna ne tulamula ffenna, naye tukulekedde obuvunaanyizibwa obwo kuba omubeereddewo, omujjanjabye, mukozesezza katono ke mulina. Buno obuvunaanyizibwa katukutikke ffe tuwuliziganye ku ssimu wetuli. Ono muganda waffe yafuuka muganda waffe, era kati tusuubire bulamu bwokka, tusabe Mukama atuwe bulamu na buwangaazi, ensonga ya Seremba eguke. Tweyanziza nnyo gwe wenna wenna eyavuddeyo n'otuwa amagezi ag'enjawulo, eyavuddeyo n'otuwa ku ssente enkalu. Twegamba Seremba tukitwale nti awonye. Amiina. Katukkirize Katonda akola ebikulu. Ffe tukkiriza nti buli kimu kyetukola Katonda yakitandika, ffe tuli bikebe, tukitwale bwe tutyo. Katonda mwateeka okwagala kwe tutuuseeko abalala, naffe tuli bazadde, naye mubutuufu tugenda nitweteeka mu bigere nti senga omwana owaffe bw'atyo bw'ali. Tweyanzizza abantu mwenna abatuyambye. Katonda omutima ogwo gwe yabawa abagaggawaze mmwe ne family zammwe, byonna ebibatawaanya bijjewo. Tusaba omukisa gwe gutuyiikeko ffenna. Ye kati embeera eri etya? Embeera ye era nga bwolabye, nze ndaba weight, naye ng'azannya akola ki, naye weight ngera badokita bwe bakyogera, tugezaako mu ebyokulya ebyokunywa, naye weight okola ki, kuba era baali batugambye nti ensigo zigenda kunafuwa kuba zatandika. Sente zino zikwasima anti ono oyinza okuzizanyisa nosugulamu pani. Sooka ogenda ozanye, kati genda ogabeko baganda bo eri obagambe oba otuuse owonye, era tobagamba nti ofunye sente. No sente si zizo, za ddwaliro. Kati ogenda obagambe just muzanye, obagumye, obagambe owonye. Kati genda ozanye. Mulabye Sembo. Okay, tubadde tukyayogera embeera ye. Nekyo ekizibu mpozi nali sibagambye nti enteera ekirwadde ekyo kyekivaako okuba nti atoba atoba, kubanga tuguze pampa misase bunya tuguze, naye waliwo embeera webakwata, kubanga treatment yebiki sente tukyazirina, tubadde tetukyazirina, naye tukkiriza. Era dokita yatugamba nti ekyo tekigenda kuvaawo paka ng'akoze surgery. Kugamba takyasobola kusiba musulo. Kuva Takyasobola gujja. Ate era waliwo egugira ne gumuluma n'abeera mususufu, n'abeera mu rhinos ebbanga ddene. Oluusi n'omulaba nga yeekunyiza, azannya, ndowooza gukole ki, ate bwe guba guzze gujja bwe gutyo. So Era nenkeera ne mugamba, baaba, bwe mbafuka omusolo gubeera gunnuma, bwe gujja mbeera nnumizibwa muneeno muno nga nnumizibwa. Kyatandika ng'okyali mu kyalo? Iye. Era bambi ekintu ekyo kimuleesita nnyo gundi ku bwongo. Era oluusi n'omulaba nga ali wantu yekka, tayagala banne bakole ki, bamulabe. Mpozi n'okugira kwa tubadde tumugwira gundi nga mpanvu ezibika, oluusi okumutwala ne tumutwala, bwe tumutwala mu ddwaliro obuzibu tumukyusa, naye oluusi omulaba nti akatandise okukula mulya buli kaseera nti ate pampa ne bimutawaanya. So nakyo kikoze kinene mu kumutawaanya ku bwongo. Okay, tweyanzizza nnyo. Katusubire nti ku lwokuna, ku lwokusatu kugenda mu scan, ate ku lwokuna kyonna kiranaavaayo. Nze kyemanyi, immediately olutuuka mu UCUG, kyebanampa kyonna ngenda genda emulago ndabe bo kye baŋŋamba. Era tujja kuba nga tujja, kyemmanyi kyonna kyonna kyofuna tukubira kasimu, tujja kuba nga tujja, tugenda kuba tubatwalira step to step kyonna kyonna kinaaba kituukawo ku bulamu bwa Seremba, tujja kuba nga tukikulaga gwe wenna wenna ali eyo. Naye kino kitwa kyakuyiga ki bannange abazadde? Yes, tulina gwazadde omwana, fukulaba nga omufaako, ate naye gwe omwana obuwala oba omwana w'obulenzi gwe ali eyo, emize egyo tugikomye, emize banaye tugikomye. Tomanya naye nga omwana wo nawe kenyini ebintu bikomawo. Katonda ate ayinza okukuleetera ekinene, mwami Sebunya, ekinene, kubanga ogwo mwoyo oguli innocent. Omwana yali wa myaka 8 by then, omutunuza mu bintu ebifaanana bwe bityo. Bannange, obulamu bwaffe tubukuumire ddala n'obw'abantu. Naawe nga bw'otayagala kikutuukeko, lwaki okikola omwana ng'oyo? Obulamu bwe obutadde awazibu. So mwekuume. Ate ne luli era nayogera, mwami Sebunya, nti buli kyokola manya Katonda akiraba. Gwolabanga abatakulabye, naye Katonda akola ki? Era ogenda kisasulira. Bw'otakisasulira ku nsi kuno, aga Katonda tugenda kufa, ogenda musisinkana. Okay, kyeva tobaza gwe wena wenna atuwadde kyonna kyonna kyolina. Tutera okugamba nti emmeme gaba yegejja, ate omukono gwa ddyo gugaba, ogwa kkono tegulina kumanya nti gugabye. So tweyanza nnyo gwe wena wenna abatuwadde ku buyambi abw'enjawulo, nagamba nti toyatuukiriza linnya lyange. Banaye tweyongere mu maaso n'okubeera nga tuyambagana. Leero kiri wa Seremba, enkya kiyinza okuba nga wate naffe ne Seremba ate n'akuyamba. So tweyanzizza abasharinga akatambi kano, tweyanzizza abalayikinga, abakomentinga, ate gwe eyacontributinga. Banange, tweyanzizza nnyo nnyo nnyo. N'olwekyo Mukama akukuume ng'olaba akatambi kano. Beera bulungi, weeraba. Ne gange nze Seremba Sande. Bannange, neebaza nnyo aba SB4 Media okumpa obuyambi, era nange mujje Mukama abaddizeewo. Era nange bwe naakula, Mukama nanyamba nempola, nange era nja kuyamba abantu nga nammwe munyambye. Neyanza nnyo, neyanzeeke.